Mugwomunaana omwaka oguwedde, Pulezidenti Museveni yagaana okussa omukono ku nnongoosereza mu tteeka erirambika omusaala ogusookerwako. Museveni yategeeza nga kabineeti bwe yasaba minisitule y'ekikula ky'abantu okwekenneenya kino kye kitegeeza eri ebyenfuna by'eggwanga. Ababaka abakiikirirwa abakozi mu palamenti bakozesezza olunaku lw'abakozi okusaba omukulembeze w'eggwanga yeekube mu mutima ku tteeka lino kuba abakozi balyetaaga. Wadde pulezidenti yali sayininga etteeka eryo yaligana n'alikomyawo. Tusaba bwe baba waaliwo bye balaba nga tebakkiriziganya bakomewo tulabe nga basekinga. Iyo gavumenti erina okulangirira ssente mmeka zennyini zeyandiwadde domestic waka, ssente mmeka zeyandiwadde akola mu byokulima, akola mu factory. Singa essaawa zino ekiragiro ekyo pulezidenti yakiteekako omukono kyandibadde kituyamba nnyo. Bw'oba omanyi nti buli mukozi yenna gw'ogenda okuleeta ajja kutandikira ku musaala nga gumanyiddwa, guli mu mateeka, omukozesa teyandifuddeyo kuleeta muntu mulala ng'ate amaze okutraining ono. Omubaka alinayitwe lwakajala nga yeyaleeta ennongoosereza zino nga private members bill, agamba ye ne banne baakukola buli ekisoboka okuyisa etteeka lino. Tugenda kuluzaayo etteeka palamenti, ebiragiro byaffe ebya palamenti bitukkiriza okuzaayo etteeka omulundi ogwokubiri, ne tulizaayo omulundi ogwokusatu nga lifuuka tteeka ne bwaba nga tasayininze. Lino lirabika nga lyekkuba ababaka mwe basuubira okuyisa ennongoosereza zino. Bano nga beegattiddwako minisita w'ekikula ky'abantu Frank Tumwebaze bawanjagidde abakozesa obutamala gasalako bakozi olw'embeera eriwo. And we also appealed to the sectors that you talked about and which are not so much affected by the pandemic to enroll more workers. So we told them that since this situation is temporary, as we all envisage and hope, a discussion that gives each of them a win-win would help. Abakora nga tebalina na barua ebakkiriza okukola, tulina abantu abakola olunaku ng'afuna olunaku nga bamusasula olunaku lwe bakuyise lw'okola n'ogenda. Kye tusaba nti gavumenti n'abakozesa bennyini egenda kubayamba ngazi hotels ngaki ssente banaazijjawa tewali bantu. Gavumenti erina okubayamba naye ng'ekigendererwa kyakulaba nti abantu tebaviiriddwako mirimu. Olwedde tubadde ne unemployment ng'eri waggulu. Bino we bijjidde nga kampuni ez'enjawulo zaatandise dda okusalako abakozi nga n'endala zaasaze ku misaala gy'abakozi.